internal security minister. Yes. Kusaidi Euruda, a alternative government. Baganda bange nsonga bagezaako okugijjayo ebyokwerinda mu ggwanga wano tosobola kubyawula nnyo na byanfuna. Tuli mu ggwanga nga omuwaatwa wakati w'abantu abagagga abatono ennyo n'abaavu gweyongedde. Ebyo nno byakayanyako ne mwami Museveni ennaku ezo bya DP and what have you. Era ebimu ku byolabirako okutambula kw'abantu n'okugenda mu maaso mulimu n'ebyo ebyensula bwe basoma n'ebyokwerinda mu bitwalira naye kwolabira obuzibu bwe twolekedde mu ggwanga muno basebo ne bannyabo nti kati n'omuntu owa bulijjo yeetaaga okubeera n'emmundu emukuuma ne minister owa state ne commissioner ne director kati bonna batambulirako kadenge nga zibakuumye nti abasajja bakutte eggwanga lino ne baanyagulula ne bafuna ssente ne bagaggawala to the extent nti kakati ebyobukuumi byonna balaba balina kutambula na bajaasi abaavu bali eri baavu nnyo n'abagagga bali eno tebaagala kuwuliza kiri eri kati bagezaako okuwaguza kyekiriwo essaawa eno nti omuntu ne bwe biba bya bujjanjabi alabira ddala ng'okumugamba okugenda mu ddwaliro obeera ng'amutumye Kenya basibo ne bannyabo ebintu bino bwe tuba tubyogerako abantu abamu babitwala ng'ebyolubalaato wano tuyinza okwogera ku ssente naye ebimu ku bitaasa omuntu gwe wali okubyemu akafaananyi singa kikeera bwali bukeera ku makya ng'omuntu teweetaaga kusasula school fees ng'ogwo omuntu nk'okutwata omwana nga okwata bukwasi mwana n'otwala ku ssomero n'asoma ebiriyo nga ne bw'olwala ogamba bugambi olina okyama n'ogenda mu ddwaliro ne bakujjanjaba n'otambula n'odda ewaka nga bw'olwala weetaaga ntambule kutuusa wali ddwaliro naye ka tukamu akafaananyi bassebo ne bannyabo tubadde wano nga twogera ku gwe twatutte mu paalamenti mwena mumanyi gye yafiiridde era n'obulwadde obwamusse buli official Nairobi Hospital gwaliro ya gavumenti eri Kenya yafiiridde mu Nairobi Hospital Kenya baatugayaga ka yafiiridde mu mulago w'ekundi we Kenya nti abasajja abajja wano mbeera eyo okwagala okutunulakubanga ne mujja okutunula mwalimu n'ebyenfuna okununula bannayuganda mu byenfuna okulaba ng'ebyenfuna bitutumuka bannansi babeere n'emirimu awataliimu kusosola bino byakukolakukola nti biva lusayiriza ekiruhura kakati omuntu mbeera mu mbeera nti n'ebyobujjanjabi mulemeddwa obbifikisinga wano mukwata ssente zirina okubajjanjaba wano ne muzitwala ebweru kubanga eri ssebo era baasasuddeyo era bw'okompeyaringa ekyo ekifaananyi nti yafiiridde bweru ng'afudde kansa n'okomawo wano ku mutwe ogwabadde omukulu ennyo ogwa obuzaava wiiki eno yennyini nga bannansi abalwadde omulwadde bwe bumu ng'obwa Ssetumwine bali ku lubalaza bali ku kkubo balinze ng'enkuba ebakuba nakyogerako wiiki ewedde wano ne ŋŋamba abali mu bukulembeze muyiteeko ku Cancer Institute mulabe bali ku kkubo basula bweru mmwe abasobola abeegagga bazizza ennyo abalina okubakolera amalwaliro abalina okukola amalwaliro myaka 37 mwe muli nnyanyonyi ne mugenda ne babajjanjabira ebweru n'eddwaliro olemeddwa bifikisinga nti kati ŋŋamba n'abeera ntya n'ava ntya mu bwavu nga ssente nzisaasanyiza mu byanjigiriza ssente buli kaseera bujjanjabi nina okufuna sufficient medical care nina gitwala bweru kati tewewuunya mu byonna bakyaddewo olukonko olw'enjawulo bagaggawadde to the extent one tebakomye kugaggawala n'emisolo ne banteekako emingi ennyo because njagala okulwana okuvaayo ne buli bw'okwata sukaali n'okwata omunnyo n'okwata amafuta g'entambuza okugenda okukola nsigazaawo kaswazzi kati mu mbeera eyo gwe kiky'olowooza agamba naye kaakati
ono bwe mutunulira ono ngadde yakawungeza tabula ko mutwalo bwe mutayizo oyagala oye 10 aliina wachiri mujeke simu yintunde wachiri simu kachovola we mwa Museveni bonna katune botunulira bonna abasinga obundi ba ministers batuse nokugula moto kazi bayita bulletproof Ebigambo bya Ssejusa abamba bitwalanga ebyokusagira abamba bitwalanga ebyabadde plain negero internalizing oya badde tadulira mwami Museveni ebyokugamba at the end of the day basajja batwanirira bayina amaaso batu protectinga ne tuleta gundi eno at the end of the day tuyo bate kamwe kitibwa batwaliridde nnyo be bantu baffe ffe tugenze naye abantu abantu batekemu ekitiibwa honorable bamwine kututwala office of the president mwe mwina security